Edison TV webali kubanga okyagoberera nina wano ekibaluwa oba ekipapula kye bayise concept paper kyenjagala okubanga nkusomera ate mbere nga nkutegeeza abasajja bano okuli Mathias Mpuuga n'akabinja ke kuba nakugambye abasajja bano bangi olunaku lwajjo nasibye nkuwa updates ku basajja bano aba DP nga bano bonna product ez'ekibiina ekya Democratic Party wabula nga wetwogerera ekibiina kino kiri mu mikono egya General Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lwa president waakyo amanyiddwa nga Norbert Mao okubeera nga yakitwala saidi eyo akibeere nga ate kitundibwayo oba bakola omukago wakati waabwe ekibiina kya DP wamu n'ekibiina ekya NRM kakati wetwogerera bannakibiina kino ekya DP batandise okubanga bayina engeri gye baleetamu ensonga zaabwe. Abantu bano bebali emabega wa constitutional amendments, bebali emabega wa electoral reforms, bebali emabega w'okukyusa mu tteeka engeri leader of opposition gyalondebwamu emabega kawuna kutegeezezza omukulu amanyiddwa nga Honorable Lumo Richard ng'aleeta oba ateekateeka okuleeta etteeka mu parliament eryokulaba nga leader of opposition bamulondera mu parliament mu ngeri y'emu nga gye balonda mu speaker akubiriza parliament oyo no wa DP. Owa DP omulala amanyiddwa nga Norbert Mao yatwala ekibiina ekya DP n'akitunda ewa General Yoweri Kaguta Museveni mwaka guno gwali gutandika omukulu yagenda mu State House era yalabwako nga bakola omukago era nga basayininga endagaano misana ttuku abakulu bano ng'embeera bagitwala bwe batyo nga bwe bagyagala kakati gwampuliriza njagala okutegeeza nti mission nnene nnyo bw'oba tewabaddeko ku live yaffe ekiro nga tukutuusaako embeera nga bwe yabadde Alex Oso Mufumbiro ng'aginnyonnyola kakati wano nkomyewo nayo ate embeere nga nayo njikutuusaako bulungi nnyo naawe obeere nga ate tutambula ffenna. Mathias Mpuuga n'akabinja ke nga mu kabinja ke kano kenjogerako mulimu amanyiddwa nga Medard Lubega Sseggona wanewankubadde Oso Mufumbiro teyaboogedde bano mulimu Medard Lubega Sseggona mulimu Dr. Abedi Bwanika mulimu Honorable Lumo Richard mulimu amanyiddwa nga Norbert Mao mulimu abasajja abalala bangi nnyo obaoli awo besijja kubeera nga mmalayo kuliko Honorable Michael Kakembo Mbwatekamwa mwamulaba bano baakola ekibiina kyabwe oba baakola proposal ey'ekibiina kyabwe ekimanyiddwa nga People Power Front amawulire ago twagakuwa kakati ebyama byagenza okuvaayo nga balina kye bayita concept paper eno oyinza okiyita proposal nga paper eno baagipresentinga eri mukama waabwe General Yoweri Kaguta Museveni n'ekigendererwa ekyokulaba nti bamubuulira butya bwe bagenda okutawaanyaamu ekibiina ekya National Unity Platform nti era bwe banaaba bakitawaanyiza successfully n'omukulembeze waakyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wano babeere nga basasulwa akasente kaabwe nga bogenda okuwulira gwampuliriza pulaani zize zibagibwa enteekateeka zize zikolebwa meeting zize zituula era ngenda kusomera ebiri mu concept paper eno ate mbikuvuunulire mu ngeri entonotono esoboka tubeere nga ate tugenda mu maaso n'okuba nga tutegeera ensonga nga bwe zitambula. Abakulu bano ng'oggyeko ekyokuleeta ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda ng'oggyeko okuleeta ennongoosereza mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda kimanyiddwa era kyategerekese nti bayina mission ey'okusuula ekibiina ekya National Unity Platform bayina mission ey'okusuula ekibiina kino n'abakikulembera era ng'omukulu ali mu mitambo gy'enteekateeka eno yamanyiddwa nga Mathias Mpuuga Nsamba. Ekibaluwa kino kyolaba kyenkugambye ekibayise concept paper kirina emiko mingi wabula twafunyeeko omuko gumu era okusinziira ku sources nga kiraga wano bayina target gye bagenderedde okubeera nga babuguyaza bayina ebigendererwa ebyenjawulo naye nga mu byonna omutwe omukulu butya bwe tusuddemu ekibiina ekya National Unity Platform era balipootinga butereevu ewa General Yoweri Kaguta Museveni nga bw'ogenda okuwulira nga bwe ngenda okukuwa oluvannyuma lw'okuwummulamu katono nnyo second simbale nzije mbeere nga nkutuusaako byonna nga w'ogenda okuba nga obiwulira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako jangu kusomere ku ddwa okubeda nedda eddwa zaabaawo eddwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56
ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, webale kubanga okyagoberera njagala kubanga nkuyitiramu mu kipapula kino nga bwogenda okubanga owulira tubeere nga ate tutambula ffenna ku mukutu gwa Red Zone TV. bw'oba tonna subscribe nga kikole ensonga zibeere nga ate zitambulira ddala nga oba oli awo bwe zirina okubanga zitambula okusinziira ku kipapula kino kye twayise concept paper nga kirina omutwe ogugamba nti People Power Front oba PPF. Jukire mabega kaawo abakulu abalala mu kibiina ekya FDC Katonga chapter nabo bakola enteekateeka yaabwe ey'okuggulawo ekibiina ekipya ekimanyiddwa nga People's Front for Freedom. Kakati wano bano nga bawandiisa dda People Power Front PPF, era okusinziira ku kiwandiiko kino nga kiraga nti bali mu kunnyonnyola General Yoweri Kaguta Museveni butya bwe tugenda okunafuya ekibiina ekya National Unity Platform n'omukulembeze waakyo, nti era nga bamuwa garanti nti bwe tunaatuukira 2026 nga tulina ekyenjawulo kye tukoze. Era wano gwampuliriza baali bamusaba either obuyambi obwa ssente oba obuyambi obw'okubeera nti amateeka gabeera ku sayidi yaabwe. Okusinziira ku kipapula kino nga bagamba, era introduction yaakyo ng'egamba Uganda's political build up is characterized by extremism and the intolerance of divergent views, a connotation that has contributed to retrograde of the nation. Okusinziira ku introduction yeno bano nga balaga nti mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda mulimu omuntu omu nga mu ngeri gy'alwanyisaamu obwannakyemalira, nga mu ngeri gy'alwanaganamu naawe mukama waffe General Yoweri Kaguta Museveni, ekyamazima kirabika omuntu ono w'amaanyi nnyo era nga yeetaaga okusalira amagezi okulaba nga butya bwe tuyinza okuba nga tumukakkanya, butya bwe tuyinza okuba nga tumunafuya. Ekipapula kino njagala okutegeeza nti tekirabika bulungi nnyo, naye nja kukusomeramukko ebyo bitonotono bye nsobola okuba nga ndaba, era awo sijja kumalirawo nnyo budde. Bano nga mu kwogera kwe balaba bagamba nti introducing People Power Front as a political formation is an idea that can bring to realization of this objective. Nti ekibiina kyabwe kino oba omugendo gw'ebyobufuzi gwabwe guno mu kugukola, mu kubiteekawo, mu kukikola, mu kukitondawo bagezaako okulaba nga bakkakkanya amaanyi ag'ekibiina ekya National Unity Platform, amaanyi ag'omukulembeze waakyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, butya bwe tuyinza omukkakkanya olwo gwe 2026 mukama waffe General Yoweri Kaguta Museveni obeere ng'onyeenya mu jjenje ekkalu, oyitewo bulungi nnyo, otambule obeere ng'okwasaganya ensonga zo. Mukutu gwa Red Zone TV kwe tuli, njagala kubanga nkuwa ensonga eno mpola mpola. Wano nga bagamba nti purpose of proposal nga bwe nagaye nti eno nze nagiyise proposal. This concept note proposes a pragmatic counter-revolutionary approach of neutralizing Uganda's leading political opposition NUP using a registered party of People Power Front. Ekigendererwa ekikulu era omulamu omukulu gwe baayise omulamu omukulu mu kiwandiiko kyabwe kino kye baawaddeyo eri mukama waabwe amanyiddwa nga General Yoweri Kaguta Museveni n'ekibiina kya NRM muwulira we bagamba nti omulamwa omukulu era ekigendererwa ekikulu ekyaffe twagala kulaba nga omanye ekigambo kye bayita counter revolutionary approach, nti kati sawa zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu nsonga za revolution n'okulaba butya bw'ayinza okugjawo obwannakyemalira mu ggwanga erya Uganda. Kati bano bagamba tulina okulwanyisa ekyo, nti buli nteekateeka gy'akola ekigendererwa ky'ekibiina kyabwe, buli nteekateeka NUP n'omukulembeze waabwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, buli nteekateeka gye balina tulina okuba nga tugirinnyamu, tulina okuba nga tugiremesa, tulina okuba nga tugineutralizinga, okulaba nga tukkakkanya kwegamba nga tugiyiwako amazzi. Kati nno bino baabiwandiika nga byakyama, wabula nga omanyi digital world essaawa zino ekibiina ekya National Unity Platform kyasobola okukola intelligence ne bafuna copy ey'ekipapula kino. Target audience oba abantu betugenderedde okulaba nga tubafuna. Wuliriza, People Power Front envisages to be a replacement of NUP from the political space and becoming the leading opposition political party in Uganda with a transformative agenda for the youth and the rich as well as the general public, the general populace. Nti abantu batagetinze
kwe kulaba nti baddira oba basaanyaawo ekibiina ekya National Unity Platform bo bateekewo ekyabwe era babeere nga beba leadinga. Kyavola abasajja bano omusajja yabagamba nti bo bali comfortable n'okubeera ku ludda oluvuganya kubanga ne mu kiwandiiko kino okusinziira ku kiwandiiko kino bano bagamba nga bakulembeddwa Mathias Mpuuga bo ekimu ku bigendererwa byabwe kwe kulwanyisa ekibiina ekya NUP kiveewo babeere nga at least ku ludda oluvuganya be basingayo amaanyi mu bufunze baagala kubeera ku ludda luvuganya so si kutwala buyinza. Kati ndowooza otegeddewaawo mukutu gwa Red Zone TV tukyagenda mu maaso n'okuba nga tukuyitiratira mu kwebyo ebitono ebisobola okulabwa nti era mu nteekateeka eno batagetinze nnyo abavubuka batagetinze nnyo abasajja abayinamu kasente ne bannayuganda bonna okutwalira wamu. General objective yaabwe oba ekigendererwa ekirala ekikulu, the objective of People Power Front is to advance transformative politics in opposition by stamping out a derogatory and a leading opposition political group NUP from the political space. Era uliriza nti ekigendererwa kya People Power Front eno kwe kugenda maaso n'okusuula okujjawo okulaba nga NUP eviira ddala mu byobufuzi eby'eggwanga erya Uganda bo basigalewo nga bebakyakutta omumuli. Mukutu gwa Red Zone TV kugambye ebimu tebirabika bulungi naye nja bisoma mpola mpola. Wano nga bagamba nti basobola okontrolinga crowd balaba Kyagulanyi alina abantu bangi nnyo abamugoberera nti buli waagenda abantu bajja olumu ng'ate si yabayise abantu bajja olumu nga balagira ddala omukwano ogutali mugulirire awatali kubasomba. Kati bano bagamba nti ekyo basobola okukirwanyisa era basobola okukola ekisoboka okulaba ng'ekyo bakiyiwako amazzi Kyagulanyi n'agenda ewantu nga tewakyali muntu n'omu agenda kubanga ajjawo. Kakati nno bino biwanvumukko ekiwandiiko kino kigenda mu maaso wabula ebigambo ebiddakaawo tebivaayo bulungi nnyo. Njagenda mu maaso n'okubanga ate nkusomera mpola mpola bwe nnaaba nga nfunye ekiwandiiko ekiri original kubanga eno gye twafunyeeko erabika nga photocopy naye nga ekigendererwa kyekyo eky'ekibiina kino ekimanyiddwa nga People Power Front. Mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagoberera njagala kubeera nga ate nkuleka wano tubeere nga tuwuliziganya mu updates ezigenda okuba nga ziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutukaganyeeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku ddwa okubeda nedda eddwa zaabaawo eddwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.